Thank you.
sawa kusewo tuga materia ofanana ne wakubada kwenkana taliyo osani da matendo sani de chitiwa mkama gena maso nomwe chitiwa mgambo sani de mugambo sani de katondo mulundi mugambo sani de maninga fo sani de chipukiro cha fe osani de chikwa cha fe cha amani osani de mkwano kwa fe osani de kwengawo ya fo sani de mkwano kwa fe mkama telia kufanana ne wakubada kwenkana taliyo olimune ne katonda fo olimukulu oliwa chitiwa mkama chitange tata Oli ngabo ya foli subi ya foli chidukile cha femu kama Tato oli mkulu katonda ya femu kama chitambo oli mwonya Mkamo sani da matendo sani de chitibwa katonda ya femu kama Na kuimu sanga katonda ya femu kama tunakuange chitibwa mkama Mbanga teri ya kufana nane wakubada kwenka natali yu O sani da matendo sani da matendo sani da matendo sani da matendo mkama Tata tukuimu sawa kulu mkama chitani Tugamba teri ya kufana nane wakubada kwenka natali yu Oli munene katonda foli munya mukama tata Oli mukumu wa foli ngawe ya foli manjiga fe katonda fe mukama Oli wachitima mukama Oli wachitima tata wa fe Oli wachitima wa mukama Oli katonda wa wado kusakashu mukama Oli katonda wa wana wa fe mukama Oli katonda wa fe katonda fe mukama chitande tata Wajunda na tebe Oli wachitima mukama Osani ne mukama Tusabu ufuge katonda wa fe Mama sekati gafe, tuaniliza moyo mtukufu, moyo wa mkama
awatali mwoyo tetusobola tusaba omwoyo wa Mukama akemulamu waffe afuge agulewo amatu gaffe ag'omwoyo tusobole okuwulira emmere eno ey'omwoyo agulewo amaaso gaffe ag'omwoyo tusobole okulabira buli kimu mu mwoyo agulewo era ateeketeeka omuntu waffe ow'omunda nga tugenda okulya ekigambo kya Katonda asosotole bulungi era tulye tuzimbibwe spirituale mu linnya lya Yesu Kristo tusabye amen Mukama yeebazibwe Bayibuli egambye nti nabo abakola obubi nga baleka endagaano alibakyamyakyamya n'okwegunza naye abantu abamanyi Katonda naye abantu abamanyi Katonda waabwe baliba n'amaanyi era balikola ebyobuzira Kama afe yeebazibwe nnyo wano eggulo twagaba nnyo ne kakati twongere okugaba nawo tulabawo abantu ba bika bibiri abantu ba bika bibiri ekintu ekisooka ky'oba osooka okutegeera nti Bayibuli egambye nti alibakyamyakyamya n'okwegonza Katonda si yakyamyakyamya sitaani yakyamyakyamya n'okwegonza kasita oleka endagaano ya Katonda kasitova mu ndagaano ya Katonda kati omulabe ng'akuwamba ng'atandika okukyamyakyamya Bayibuli egamba nti sitaani omulabe sitaani alinga malayika asobola okujja nga malayika ow'omusana naye nga malayika wakizikiza era yeefuula nnyo nti nno ali ku lwaffe naye nga anoonya kukyamyakyamya anoonya kusuula anoonya kuzikiriza anoonya kumenya ye pulaani ya sitaani kati Bayibuli kyavudde egamba nti nabo abaleka endagaano eya Katonda alibakyamyakyamya n'okwegonza tusabenga nnyo omwoyo wa Katonda atuyambe tuleme kuleka ndagaano ya Katonda tuleme kuleka ndagaano ya Katonda kubanga okuva ku lubereberye tuli baana ba ndagaano kakati bwe tuva mu ndagaano eya Katonda kyobola ng'omulaba afuna kyansi ey'okutukyamyakyamya n'okwegonza naye wano tupati byegambye nti naye abantu abamanyi Katonda waabwe baliba n'amaanyi balikola ebyobuzira abamanyi Katonda waabwe ono omusajja eyali abyogera bino ebigambo bamuyita Danieli Danieli yali tasobola kwogera kigambo kyatalabangako oba yali tasobola kuwa bujulizi nga bwabulimba kuba kati wano alinganga aw'obujulizi okitegeera alinganga kati wano aw'obujulizi kubanga Bayibuli eyogera ku bantu ba mirundi ebiri eyogera ku bantu abakyamakyama eyogera ku bantu abaleka endagaano ya Katonda ne bakyamakyama okuva mu makubo ag'obutuukirivu neyogera ku bantu abamanyi Katonda nga newankubadde waliwo embuyaga ekunta naye nga bamanyi Katonda waabwe abo abanywezebwa ekiseera ne kituuka Katonda n'abambaza amaanyi agakola ebyobuzira kati Bayibuli kivudde egamba nti naye abo abamanyi Katonda waabwe baliba n'amaanyi si kuba b'amaanyi wabula okubeera n'amaanyi amaanyi agogerwako ge maanyi ag'omwoyo omutukuvu agamaanyi ge gatuwanguza era awatali maanyi ago ag'omwoyo omutukuvu tetulina kyetusobola tewali kyetusobola bwe watabeerawo maanyi ago okimanyi nti nno Mukama waffe Yesu yali atuuse okubanga aweddemu amaanyi mu kiseera ekyokuba nti atuuse mu kiseera ekyokukomererwa yatuuka neyeyawula n'abatume n'agendako ka distance n'akabirira Mukama n'atuuka okubanga entuuyo ze atonya musaayi awulira ekintu kizitoye
ekintu kikaluye ngalaba tekyalina lugendo tekyalina kya kwegamba ngalaba ekintu kite awulira amaanyi kubuwe nga tekyasobola. Bayibuli egamba nti naye n'asaba Katonda n'asaba kitaawe n'amugamba Mukama kitange ekikompe kino bw'oyagala kinzigibweko naye singa nze we njagala wabula okwagala kukukolebwe. Bayibuli egamba nti malayika nakka n'amusaamu amaanyi. Malayika wa Mukama nakka n'amusaamu amaanyi. Bayibuli kyavudde egamba nti naba abamanyi Katonda waabwe bali banaamaanyi era balikola ebyobuzira. Mukama waffe Yesu yali amanyi kitaawe naye ekintu kyatuuka ne kikaluba. Ensi bwetu bweri balokole bangi abaka atuuka n'agamba naye bannange mpulira sikyasobola, nsindikiriza ekintu mpulira sikyasobola, nsindikiriza obwavu mpulira sikyasobola. Naye njagala nkutegeeze embeera oyinza okuba ng'ogisindikiriza, genda mu maaso n'ogisindikiriza kubanga malayika aleeta amaanyi ali mu kkuba lyo. Katonda kasita omanya nti tovudde mu lugendo lwa Katonda, kasita omanya nti tovudde mu makubo ga Katonda, genda mu maaso. Bajja kusekerera, bajja kuyeeya, bajja kuyindangira obwavu. N'abamu bennyini basobola okulangira obwavu, bakulangira abamu bennyini basobola n'okwefuulira. Naye gumiikiriza, malayika ono azzaamu amaanyi. Ono omwoyo wa Mukama ono assaamu amaanyi, awanirira ayamba abazitobwereddwa, awanirira abakooye. Waali tanaba kukoowa, oyinza okuba nga gw'okooye naye nga malayika ye tanaba kukoowa, omwoyo mutukuvu tanaba kukoowa. Ne bamalayika bini bamalayika bakoowa naye omwoyo mutukuvu takoowa. Papasi ne kubanga ayagala kutaasa, ayagala kuntaasa, ayagala tutaasa. Yeso nga lwaki amaanyi wengali, yeso nga lwaki aderivali nga amaanyi, kyayagala ayagala tujja mu mbeera eyo. Bayibuli egamba nti nabaabo abamanyi Katonda waabwe baliba n'amaanyi era balikola ebyobuzira. Katonda tasobola kuleka mwana we kuzikirira. Katonda tasobola kuleka mwana we, ekyo takisobola, ekyo takisobola. Oyinza okuba ng'embeera gy'oyitamu si nnungi naye togenda kuzikirira, togenda kusaanawo kubanga Katonda tasobola. In fact Katonda tasobola kukkiriza linnya lye kuswazibwa. Yagamba Falaawo, yagamba Musa n'okugamba nti n'omukono ogw'amaanyi Falaawo alibaleka. N'omukono ogw'amaanyi Falaawo alibaleka. Katonda bwe yakyogerera ekyo nga tebakkiriza kwegamba nga balimu okubuusabuusa okuggyako Musa eyali amaze okulaba ekitiibwa kya Katonda. Naye nga bali abalala, Musa ng'alinga awalula abawalude, alinga abawalula obuwaluzi, bwe batuka ku nyanja emyufu ne bamugamba kati olaba, kati olaba ky'ogamba Emisiri tewaliyo ntaana. Tembereza, babuuza Misiri tewaliyo ntaana, bo ekirundi kye balabayo Emisiri ze ntaana. Emisiri tewaliyo ntaana, olyoke otulete wano okufiira wano, naye Musa ng'oli muzibu. Naye nga Katonda yagambye dda Musa ti n'omukono ogw'amaanyi Falaawo alibaleka. Katonda ng'ayagala yeekulira ekitiibwa, Katonda ng'alinda yeekulira ekitiibwa. Falaawo n'atunula bw'ati nga Katonda akuba ekkubo, ng'akubira ekkubo abaana ba Isirayiri ng'atunula alaba. Kankubule Katonda ayagala embeera yo, buli ogitunuulidde yeekuliremu ekitiibwa. Katonda yeekulira ekitiibwa mu mbeera eyo. Katonda ayagala yeekuliremu ekitiibwa, ayagala erinnya lye lirabisibwe. Kyekyo kye nkugambye nti Katonda tagenda kuleka kuzikirira.
katonda tagenda kuleka kuziki kuleka kuzikirira ne kumumwa kwenyanja myufu wekuti ateka wuko ebintu bya katonda bizibu alinda nebi natunula naye nakukuma ngochali mulamu he akukuma ngochali mulamu nalinda nakulaga nakulaga bundi engeri gyayogeramu kakubulire abantu bakubira Danieli pulaani ey'omuzikiriza naye nga tewaliwo nsonga lwaki bali bamukubira pulaani y'omuzikiriza yali talina kyakoze Danieli yali innocent abantu abamu besalira musamule nakolaki oba nze mukama nakolaki era nagenda maaso ga katonda naye mukama nze nakolaki era nze kikuba kito kimbuulira kyenakola kyendakola era nze mukama wandi badde akikubuulira okikoleki akikubuulire kababuulire ne bwoba wetunuulidde nga tolina kyewakola tulokoka lwakisa tulokoka lwakisa kubanga bayibe egamba etya mungero mungero esula ya mukaaga ojuli wa kumi na mukaaga egamba nti waliwo ebigambo mukaaga wewawo omusanvu mukama bikyawo agamba waliwo ebigambo mukaaga mukama byakyawo wewawo omusanvu byamuzizo nnyo gyali natandika amaaso agamalala olulimi olulimi omutima ogutayagaliza omutima okukuba pulaani eri bannafu ebigere byanguwa okugoberera ensonga enkyawo engalo ezanguwa okuyiwa omusaayi bingi nnyo okettima okwawulayawula aboluganda naye mu ebyo byonna waliwo kyotokolanga akale mbuulira nti byonna sirina kye nali nkoze sikirina era nga bakiteeka ku boodi olaba nga byonna nfunye tik 100% yogera nti tolimbangako ng'osobola okubeeranga ku ssimu n'ogikwata ng'oli nansana naye n'ogamba ani ndi engundi mweyogere natera okutuukako ndi wano ku stage naye nga gy'oli wala kati kye mbabulira tulokoka lwakisa kisa kya katonda katonda atuyambe tumanye katonda tumumanye atuyambe tumumanye bayibe egambye nti naye abamanyi katonda waabwe bali banaamaani amaanyi agogerwako si maanyi gokka gakujja mu bwavu naye n'amaanyi ag'okuwonya ekibi amaanyi gakwambaza ag'okutaasa ekibi kubanga ekibi kibeera kibi lwakuba bantu bagala kyogerako naye sin ekibi kibeera kibi kati okusobola okukiwona twetaaga amaanyi ag'omwoyo omutukuvu agatuyamba ne gatuwanirira ng'obadde oseerera bayibe gamba nti taaganye nga kigere kyange okusagaasagana ng'obadde oseerera okigwemu katonda amaanyi ago ne gakukwata ne gakunyweza ne gakuzaayo mu kisa amaanyi ago gegogerwako ti naye abo abamanyi katonda waabwe bali banaamaanyi era balikola ebyobuzira amaanyi ago ge gatuyamba ne tukuuma endagaano ya katonda kubanga endagaano ya katonda nkulu ab'emikwano okulokoka kulala naye n'okubutambulira mu kulala okulokoka kulala ninaokukyusibwa kulala kati amaanyi ago ag'omwoyo omutukuvu ge gatuyamba netukyusibwa kubanga tetulokoka nga tuze nga tuli bamalayika toba ne bamalayika nabo babeera n'obusungu bamalayika malayika yakubaka erodda oluyimba oluyo kubanga yali azanyira ku pete nakuba oluyirumu bwerut kerode naafa n'afunda n'awunya luyirumu oce
kulembera Peter okumujja mu komera ojja kusoma mikolo yatu esula ya 12 yali amaze okulebya ekisa yayingira n'asisinkana Peter nga bamusibye enjegere ebigere emikono aliko abasajja 16 bamukuuma aliko enzigi esigalawo ekomera ekomera eryomuna zaaliko enzigi satu naye nga buli luggi luliko ebikufulu luliko n'abakuumi malayika n'abiyitamu naye nga lwamaanyi ago getwogerako ag'omwoyo omutukuvu n'abiyitamu n'ayingira n'asisinkana Petero nga bambi aweddemu amaanyi n'amukoonako n'amugamba situka n'asituka Petero bwe yasituka n'amugamba yambala yambala engoye zo yambala engatto zo yambala omusipigwo olaba sitaani bwabwe akwata omuntu n'amwambula namwambula ekitiibwa kye namwambula enjiri namwambula yamugamba yambala engatto ekiseera kyatuuka nga Petero takyasobola nakwogera nti Yesu alokola era awonye ana onookyogera otya ng'oli mukomera okitegeere malayika nakka n'amaanyi ago n'akasa Petero n'amukulembera n'amuyisa ku lujja olusooka n'amuyisa ku lwokubiri n'amuyisa ku lwokusatu n'enjegere nga zaayise nga ze baali bamusibisiza bayimba egamba nti Petero bwe yeddamu n'ategeera nti Katonda yatumye malayika wo bwe yeddamu bwekugamba yeddamu n'agamba naye kino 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 siroota kati kubanga yali alowooza oba aloota ekiseera kyatuuka nati n'abanga takya kugamba akakasa nti si kirooto it's reality njagala nkutegeeze enjiri eno ninganga kubulira naye ng'olabanga ekirooto naye olunaku lugenda kutuuka nga reality yennyini mbulamu bwo mu linnya lya Yesu bayimba egamba malayika bwe yamala omuyisa ku lujja olunene olw'ekyuma olumuyingiza ekibuga malayika n'amuleka naye teyagenda wala yasigalawo ku mpimbi amaze okola ebyekisa akutte Petero amuggye mu kkomera teyagenda wala Kerode n'alyoka yeepanka malayika y'omu n'akwata oluyina lukuba Kerode teyaddamu kati bamalayika nabo nabo abamu nabo baliyakutinga musungu nga tebalaba lwaki kino weekiri Katonda yekka yajjudde ekisa n'okusaasira kati yembagamba nti ffe tetulokoka nti tuli bamalayika naye ekisa kya Katonda kyekitulokola tunoonye nnyo Katonda tumanye Katonda atwagaza amaanyi ge tusobole okuwangula mu linnya lya Yesu tusobole okuwangula kubanga tusobola gamba nze ndi champion nze bayibu nakagisoma emirundi egyo gisinga setaani jyokka okuva lweso ne mpaka lweta kati ate abalala bagisomanga novo nze nalina akalokoka nga njagala nnyo ekitabo kya Danieri nga nsobola okukisoma n'ekiva gyekiva paka gye nenzirayo negamba nayibanange sirwakubanda okusa naye kino ekitabo kya Danieri omuntu asobola okusula mu mpologoma nezitamulya naye bannanga bino nabyo ebintu bya Katonda kugamba nga neebuuza kijja kitya omuntu okusula mu mpologoma empologoma nezitamulya egamba kanzireyo nabe ensonga eyalemesa empologoma zino obutakolaki obutalya Danieri n'ekiddamu gyekiva naye nkisoma essuula zonna nagamba naye nedda wateekwa okuba olw'ensonga gye sisomye bagye nabuuse gye bagamba nti olw'okuba ensonga empologoma baali bazikubye kalifoomu y'ensonga lwaki tezaazuukuka neŋgamba kanziremu kisome kyambula nentegeera nti ye Katonda naye nali nkyalina okubuusabuusa Katonda yennyini nanneeraga nze okunneeraga kwe nga maze okusoma ekyo ekitabo kya Danieri nga nkyakibuusabuusa we nanywerera mulokozi yanneeraga ye yennyini
ndio kabila ni namba eh ha sija damu kugusa busara mkenzoma keko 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 katwali abalalanga ye akachisoma mirundi jisuka mweta ndo bakuru gachisoma nganovu kati nga yeye wana no kwewa nti ye champion tewali wo champion basimu banya tewali wo champion musimu sitani aringe mpologoma si mpologoma mpologoma eliyemu ya mpologoma ya ida na ya sitani aringa mpologoma wamanyi sitani ayagana nyo kuduplicatinga ayagana nyo kuduplicatinga ya mwegele lezemu na huli na tuwalwa ne Bible ezili duplicate zeba stani zeba habana wa stani zeba ato ino mwegele leza ngogula Bible mwajita black Bible kuchitegele. Kati sitani alinga mpologoma. Eh? Alinga. Na yenga si mpologoma. Na ya alinga mpologoma. Ngano nyala anasula. Chokola langa ye gonza gonza. Kastole kechigambo chakatonda. Sitani agenda kwe gonze. Kwe gonze. Kwe gondeza. Gondeza ako. Akusuli. Chokola langa baibe gani ti. Nao. Abari kola. Obubi. Ngabale kenda gano, enda gano, aliba chame chame no kwekonza. Enda gano ya katonda yuka. Yesu ulo tuyama. Enda gano endala zona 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 zime nyewa. Atoba nezambara kizime nyewa. Sitani ya ingi na muka antunaga mando. Chino njaga la divorce. Kubanga Bible kama katonda chawa divorce. God hates divorce. Ayogera mama na tesula bi ya 10. God hates divorce. Kocheke. Nenga eyo ye institution katonda ya soka okola ngatondeze. Nebwe banga esobola sitani asobola kuyingira mu bantu. Ne bamenye ndagaano naba chamya chamya. Kocheke. Ndagaano yoka. Yeta sobola kumenyeka yendagano ya katonda yendagano yo musayi kwa mwana gwendiga jeya kwe yaliwa kumusala ya korogosa na agama chiwede na agama tichi na agama chiwede e yendagano tujivanga omulaga sani ni wajari okwe gomza kutia tovanga mwendagano jukira jukira tuwakuliwa na musayo kwa mwendo. Habe mikwano tujukira tuwakuliwa na musayi kwa mwana mwendiga. Tuwakuliwa na nsimu. Evi kuruwa na nsimu, evi kwa wo. Bafunia akatambala akalala. Evi kuruwa na nsimu, evi kwa wo. Na ye, omusayi kwa mwana gwendika, tekwakula na asimbi. Na ye kwa mwendo nyo. Zabu nefeza bisobola kugwa wo. Na ye chikambo cha katonda nitisobola kugwa wo. Ayo mikwano tunonye chikambo cha katonda kubanga yendaga ne mtufu. Esobola kunyweza obulamu bwo. Esobola kunyweza obulamu bwa fe. Ndagano. Eyo chikambo cha katonda. Enagano, hagami ti, nao, abali kolo obubi, ngabale ka, endagano, aliba chamia, chamia. Sitani, achamiza manji. Nao, baibe gamatinari, chamia manji. Nao, munga balo, bambu balo, nde. Hama munga balo, kanisa. Habari ba yatula nti Yesu ya mkama. Tipacha yatula. Atiano chatula. Habari ba ukena nti ya chibi, chiba, chibi. Ngatijicha asula kuhugiru. Stani. Plani ya kuchamia chamia. He? Kati. Nimuwa yamba la kagato. Akamu. Sigala mgolokoka. Sigala mgo yatula nti Kristo ya mkama. Nimi wana kula kila kufu.
mvili omisigala ko yatulati Yesu yechi ye mukama baiga gamanti Yesu agamanti ali kwatirwa sonyi mubana baba nange ali kwatirwa sonyi masoga kitabu kuwa katoyinzo kubanga gwe byoyagala kubanga bakulangide nnyu nosala ono gamba banange chimala chimala omuntu kasuka kavili akapya omuntu kakole kale tewalijja kunda katonda akula osobola okwekweka mu maaso g'abantu ne tosobola okwekweka mu maaso ga katonda tusobola okwekweka mu maaso g'abantu ne pasita n'atakulaba n'atakumanya mbeera zo n'atakumanya naye katonda akulaba katonda atulaba ate ekyokubiri ky'obeera omanya tewaliwo kyapya buli muntu agezesebwa ate buli muntu agezesebwa ng'embeera kwegamba okusinziira ku leko gy'aliko kwekyo ekigezo sitaani tasobola kuleeta kigezo kigezo kyanjala nga tolina emmere asooka kulinda asooka n'akulinda kubanga tasobola kugezesa nga mu nyumba fridge ejjudde mulimu enkoko mulimu ennyama mulimu amata mulimu buli kimu akuleetera ekigezo kyemukyeme era anoonya levo gyakolaki gyakunywerezaamu n'agamba kakati wano wano tajja kuyitawo newankubadde ngaebyokulya mwebi naye waliwo wemunywereza kakati okugezesebwa kungi naye tumanye ekigambo kya katonda bwetunaamanya katonda bwe twakkiriza bayibegambe nti naye abo abamanyi katonda waabwe baliba n'amaanyi amaanyi agasobola okuwangula ekizibu ekyo amaanyi agasobola okujja mu kizibu ekyo amaanyi agasobola okuba omubi amaanyi agasobola okunyweza n'otaseerera abantu bangi abalowooza bw'olokoka kiba kiwedde kasitoolokoka kiba kiwedde ate sitaani anaakusangawa buli lwolokoka oba ogudde bw'olutalo wakati wa sitaani naawe kubanga talina kyabaagaza bali abalala bakulaki bali abalala olundi abakozesa kati ate anaabaagaza ki tasobola balumbagana pulaani ya sitaani yajja kubba kutta na kuzikiriza kubba kutta na kuzikiriza olwadde ali mu nkambi ye ate abamwagaza ki era yonsonga lwaki weebuuza naye bannange era nze nakola ki sitaani ani nize nakola ki era nze nakola ki kubanga olina endagaano gy'otambuliramu endagaano gy'ogaanye okusuula endagaano ey'obulokozi endagaano gye wayatula nti yesu ye mukama eyo yensonga lwaki sitaani akwesiryemu akuyigganya yensonga lwaki asobola n'okukozesa abantu ababo asobole okusuula akozesa abantu b'omanyi asobole okusuula sitaani bwe yali anoonya okulumbagana yesu okumulumbagana okumukomerera ku musaalaba teyagenda mu lubiri ewa Kerode okitegeera teyagenda wa Kerode mu lubiri yagenda mu batume bennyini bamaze nabo emyaka esatu abamumanyi waasula abamanyi waabeera abamanyi kyalya abamumanyi beyayingiramu n'afunako n'amuyingiramu n'atandika omukozesa kati ebiseera ebisinga ogenda n'okumanya era abantu abange bennyini abantu abange bennyini bayibegamba nti omulabe wanaabanga wa munju uyu kati tobeera surprised ng'omuntu gw'omanyi yennyini ate yakuliddemu olubu omuntu gw'omanyi yennyini gw'obuulira era nze mugenda nemusesa munange nanti mpulira patina wange era ebyange yabimanyi era ebyange yasibwa mukola
kuti ebibyo ya bimani ati ya yongero pisa zamu no bikutula kutula ogenda okulaba osaba nete ligenda osindikirize ekintu nete kivaawo okole okitegeera nga kuwali naye yenyini ate yatukola ki yasabotajinga baibegambemanya katonda wo abo abamanyi katonda waabwe bali banaamaanyi era balikola ebyobuzira munoonyeza amaanyi ne mugenda mu basumba ne mugenda mu bannabbi ne mugenda mu byoto ne mugenda mu musozi ne mugenda wa amaanyi gali mu katonda noonya katonda noonya katonda wo ogenda kuba n'amaanyi era ogenda kukola ebyobuzira mu linnya lya Yesu. Nunya katonda manya katonda ekyo mutawana tugenda ne tugamba tubiseera bingi nnyo tugenda ne tugamba no gwe nono katonda ne tumwagala kumwagazi bintu bye ani gwomusala ensawo katonda nga yakkiriza omusala ensawo okimanyi mukatonda ennaku zino tulinga bamalaaya mukatonda tumuwa n'obudde waluhe yagamba ti mukama namugamba guno omwaka bwotakinkolera nze bivaamu ati ne mugamba omwaka bwe gwagwako nokola oti nagamba teyanzikiriza era te nagamba tekyakolebwa naye ate era saavaamu nasigalamu naye nga bangi abavaamu nagamba nze muguno omwaka bwesifu bw'otoba musajja wakufumbirwa nze ngenda kwetwala n'olyoka nno wetwala ti ne bagotwalaganya ne wetwala ekintu ekyali ekirungi ennyo ne kifuuka obuzibu nze nalabako omuwala yalinga nawe omumanyi yali tayagala nga takyagala nagenda mu kumbaga z'abanneebe nga ne bamuwaka bitagenda gamba n'omubuuza lwaki kati ngende nkoleyoki nze ebimbaga ebyo nze ebyange byagaana ani yagamba nti byagaana bane twatula bubi twogera bubi tagamba nze sigenda genda naye mukama yamuleka oluvanyuma yafumbirwa naye yafumbayo emyezi egi gumu ebiri emyezi egi n'alayira naga sikyayagala kufumba saagala saagala tobuulire tobuuli kitegeera emyezi ebiri ekyamubaako nze naawe naye emyezi egi kati gweoyagala kupapa opapya katonda n'omupapya n'omusundasunda era omusa omutumusaga omusundasunda ng'olina ng'asunda amata nakuleka n'ogenda makubo ogo naye ebivaamu byebiriwa ddala ddala oyagala obufumbo bwa myezi ebiri oyagala bwa myezi ebiri lwaki tetulinda katonda n'akola lwaki tetulinda katonda n'akolera mu budde bwe kubanga mu budde bwe katonda agenda kikola mu budde bwe katonda agenda kuwonya mu budde bwe katonda agenda kusumulula mu budde obutuufu katonda agenda kituukiriza baibegamba mu zabuli nti sanyukiranga mukama naye nga akuwanga okuyayana ku mutima gwe sanyukira sanyuka tekinaba kujja nesanyuka enyumba tanaba kujja nesanyuka omwami tanaba kujja nesanyukira mukama omwana tanaba kujja nesanyukira katonda abamanyi katonda waabwe bali banaamaanyi era balikola ebyobuzira tunoonye katonda tulekeraawo okunoonya ebintu bye kubanga ne katonda akebera mitima manyi nti oluyimba lwomuyimbirawo n'omutima gwo byanjawo ekyakimanyi
Kati wano chetuongera. No man praise God. No kama chaka kuozi. Nene wani ya mutima wano. Alaba akemera mutima na alaba. Dala praise God yono goyo gende afude wano. Oba wawano. Yogamba Yeremia na gama na emu. Abantu wano. Banzi samwe chiti wachamu. Na yacha kumumwa katika tunda chime elako mangu walimu katona nenga wajia kumusalansa u bikusazi mzenda waza mnenga matine yuda laika yajia kusalansa u mzenda waza mne yuda yajia kusalansa u yajia kusalansa u katunda ansa u na yati tiyomala u mukama afiyebaza tuve mulu yuda yuda tunonye katonda bayibe gamenti abantu abamanyi katonda wawe bali bana amani bali bana amani he bali bana amani amani akomwe mtukufu era bali kulebya obuzira imuka kubigirebyo gamba kuama wetaga amani twetaga amani okusobola okukola ebyobuzira. Ab'emikwano n'okuwangula ekibi nakyo kyokukola kya buzira. N'okugumiikiriza nakukola kya buzira. Kubanga bangi abalemererwa okugumiikiriza. N'agamba kafinda kange kano konna. Ekimala kikola kyo. Kimala. Yesu, ya kusanga enja. Oyinza n'omuleka n'omuleka, n'ogamba ya kusanga enja na yate n'otamusanga. N'otamusanga. Nga yeyongedde. Twetaaga amaanyi. Abamanyi Katonda. Abaana ba Katonda. Twetaaga amaanyi. Ag'okutunyweza. Twetaaga amaanyi ag'okunyweza. Kabaka wabakaba kasebo mulinnya Yesu Kristo mwana Katonda mulamu kama tukusinza tukugulumiza era tukuwekitiwa mukama teri akufaanana ne wakubadde akwekana tali iyo taata manyi gaffe era subi yaffe sebo oli kiddukiro kyaffe olingawo yaffe mukama mukama gweka gwekwe tusobola okunoonya ne tumalako mukama ebirala byonna tubinoonyeza tunoonyeza ebirungi by'ensi tunonyeza amatuka g'ensi, tunonyeza amayumba, tunonyeza abaami, tunonyeza abakyala, naye byonna tetubadde satisfied. Mukama tuyambe, tukunonyeze, twambaze amaanyi go Katonda afa, twambaze amaanyi ag'omwoyo omutukuvu, twambaze amaanyi ag'okuwangula mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Nga sukuli abo mugambe, mugambe mukama. Nga Danieli kwe yagambala na wangula obunyabwe mpolokoma nawe mugamba akuwangaza akuwangaza amaanyi ag'obuwangazi kama twambaza amaanyi kabaka wabakabaka mulinnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tuyambe tuyambe mukama twambaza amaanyi tuyambe twambaza amaanyi ag'omwoyo omutukuvu tuyambe twambaza amaanyi ag'omwoyo omutukuvu tuyambe twambaza amaanyi mu ndamu ffe tuyambe twambaza amaanyi agawangula ekibi tuyambe twambaza amaanyi agawangula ekibi tuyambe kabaka wabakabaka otwambaza amaanyi agawangula obwenzi tuyambe mukama otwambaza amaanyi agawangula obukaba agawangula obubbi amaanyi agagumiikiriza mukama twambaza amaanyi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nga sikuli abo mugamba mugamba akwambaza amaanyi akwambaza amaanyi agawangula ebiremesa abawala be wammwe agawangula abawala ebiremesa abalenzi be wammwe twambaza amaanyi agawangula obwavu twambaza amaanyi agawangula endwadde twambaza amaanyi agawangula obuyinike twambaza amaanyi agawangula ssebo twambaza amaanyi kabaka wabakabaka mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mukama bayibe gamenti abamanyi Katonda waabwe bali bana amaanyi era abalikola ebyobuzira ekitegeeza nti abantu abamanyi Katonda balina okubana amaanyi amaanyi agatali ga kulya mmere amaanyi agatali ga bulijjo amaanyi aga
gamara mwetyo gamani amanya genja ula gasumulula amanya gakula wenziji amanya gakula wenziji amanya gakulira petele nziji e petele yali asibidwa mikula gawa tume sula 12 amanya gomukama malaika ngeje nago nikakula wenziji nafe tugakomola Amani mukama gajawa alusazi. Amani yako mukama tugeta.
gakutule njegere gakutule njegere zonna ezibadde zisibiddwa ku mikono ezibadde zasibwa ku bigere enjegere zonna ezasibwa ku mumwe gye bateeka ebifaananyi byaffe amaanyi ago gazikutule mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu era nga tuwambadde amaanyi ago mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu tulumbagala buli nkwe zonna ez'omulamu tulumbagala buli maanyi ga kizikiza tulumbagala emyoyo gyonna emibi tulumbagala ebisiraani tulumbagala ebikoligo tulumbagala obwavu tulumbagala tubimenyaamenya emyoyo gyonna emibi girumbagale girumbagale muwala gwe girumbagale mulenzi gwe tujifafaganya muli nyali ya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu tujizikiriza muli nyali ya Yesu Omwana wa Katonda omulamu tujyokyebyokye Yesu yatugamba mu Lukasula yatugamba mu Lukasula 10 laini ya 19 natugamba nabamba badda amaani n'obuyinza okulinyanga ku misota ku njaga z'okusagwa n'amanyi gonna ag'omulabe era natugamba tebitukolenga mulinakamu kati tunatoa badda amaanyi ago amaanyi ago gatuva okusaba tuganda tugambadde tulumbagana buli nkwe amalogo tugalumbagana buli bitego byabo bitugirumbagana buli maanyi ga kizikiza tugalumbagana emyoyo gyonna tugirumbagana ekiva emakombe zisiraanya egize emabega emyoyo gy'okufa premature death tubirumbagana mu linnya lya Yesu nabwe birumbagana mu linnya lya Yesu sikulaba wabirumbagana menyaamenya byonna byonna bi premature death okufa nga mukyali mato birumbagana Yesu
kwebaziza nuno nakulwalira kwebaziza siwa kubanga sisigadde chinzo nkwo mutima gwange ngasika kidwa mpo obutuukirivu era njatula tindokose naliza ddala n'omusaayi gwo era ontukulize ddala siwa amannya gange nsabo gawandiike mu kitabo ky'obulamu mu kitabo ky'eggulu ku lunaku luli ng'oyita abalondebo ng'amannya gange mwegali mu kitabo ky'obulamu mu kitabo ky'eggulu webale Yesu webale Mukama amina katonda omulamu tatulumisibwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu kama nkwebaza nsinza nkugulumiza era nkuwa ekitiibwa ebale gwakola ebyekisa Mukama kitange taata nkwebaza olw'abaana bo abalokose leero nafe abalokokedda nsaba otunyweze twambaze amaanyi ago Danyeri gayogerako tubeere baamaanyi era tukole ebyobuzira twambaze amaanyi ag'omwoyo mutukuvu tusobole okuwangula ekibi tusobole okuyingira mu ggulu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu webale Yesu webale Mukama mu linnya lya Yesu Kristo tusabye kama kumpira omusango otuulako wansi bwobanga oyagala envelope kwanika omukono gwo bakutuuseko envelope envelope bwobanga oyina tithe oba offertory oba seed of faith kyona kyoyina kwanika omukono gwo bakutuuseko envelope lokuwayo nyumba ya Mukama kale byonna katubisabirire wamu tata omulungi kabaka wa bakabaka mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu kama tukwebaza olw'ebiweebwayo byaffe ne nsigo zaffe ne tithe zaffe nsaba Katonda affe Mukama obikkirize bimunyevumbe eddungi mu maaso go era Mukama kitange okole nga gwe bw'osiimye oyongere okugula wenzigi oyongere otusanyusa wegulumize era wetwalire ekitiibwa mu linnya lya Yesu Kristo tusabye titompitangako kale situka ku bigere ebyo n'ebintu byo biwanike tata omulungi kabaka wa bakabaka mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Mukama tukwebaza olw'ebintu byaffe bino sebo bye tuwanise tusaba Katonda affe obikozese emirimu gyo ensawo zaffe ziteekemu omukisa oyongere okugulawo enzigi amasimu gaffe miseko divine connection mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu yongere okugulawo enzigi era yongere otusanyusa emikono gyaffe gyambaza omukisa weegulumize era wetwalire ekitiibwa webale Yesu webale Mukama mu linnya lya Yesu Kristo tusabye era twatula nti kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwange Katonda n'obusigimu bw'Omwoyo Mutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe gitaggwaawo amiina Mukama bambeere omukisa era